omugenyi waffe omukulu wetwogerera ali mu kujja okulambula n'okubuuza ku bazannyi ba ttiimu zombi. Omugenyi waffe omukulu essaawa yonna atutuukako wano ali mu kujja okubuuza. Kyanga Ssaabasajja Kabaka ajja nagulawo ekikopo kino ekisaawe kino Kabaka kyabaggu Mundu Secondary School okoze likoleta ekitutu omulundi ogwokusatu okwawukana kw'egyo ebiri twakakisambirako emirundi etaano.